Ekyamateeka essula 26 okutuuka ku y'omukumi 3. Awo olulituuka bw'oliba ng'oyingidde mu nsi Mukama Katonda ojja kuwa okuba obusika n'ogirya n'otuula omwo, olitoola ku bibereberye by'ebibala byo byonna eby'ettaka by'olijja mu nsi yo Mukama Katonda ojja kuwa, n'obiteeka mu kibbo n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo ky'alyerobozza okutuuza mu erinnya lye. Era olijja eri kabona alibaawo mu biro ebyo n'omugamba nti njatulidde leero Mukama Katonda wo nga nnyingidde mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajja baffe okugituwa. Kale kabona alitoola ekibbo nga kijja mu mukono gwo n'akissa wansi mu maaso g'ekyoto kya Mukama Katonda wo. Naawe oliddamu n'oyogera mu maaso ga Mukama Katonda wo nti Omusuuli eyali ng'anattera okubula ye yali kitange, n'aserengeta mu Misiri n'atuula omwo, omuwendo gwe nga mutono, n'afuuka eyo eggwanga eddene ery'amaanyi eryayala. Abamisiri ne batukola bubi, ne batubonyaabonya, ne batuteekako obudde obukakanyavu. Ne tukoowola Mukama Katonda wa bajjajja baffe. Mukama n'awulira eddoboozi lyaffe, n'alaba okubonaabona kwaffe, n'okutegana kwaffe, n'okujoogebwa kwaffe. Mukama n'atuggya mu Misiri n'engalo ez'amaanyi, n'omukono ogwagololwa, n'entiisa ennyingi, n'obubonero n'ebyamagero. N'atuyingiza mu kifo muno, n'atuwa ensi eno, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Era kaakano laba ndeese ebibereberye eby'oku bibala by'ettaka ly'ompadde ggwe, Ayi Mukama, era olibiteeka wansi mu maaso ga Mukama Katonda wo n'osinza mu maaso ga Mukama Katonda wo. Era olisanyukira ebirungi byonna Mukama Katonda wo byakuwadde ggwe n'ennyumba yo, ggwe n'Omuleevi ne munnaggwanga ali wakati wo. Bw'onoomalanga okusoloza ekitundu eky'ekkumi eky'ekyengeera kyo kyonna mu mwaka ogwokusatu, gwe mwaka ogusololezebwamu ekitundu eky'ekkumi, n'olyoka okiwa Omuleevi ne munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu baliire munda w'enzigi zo bakkute. Era onooyogeranga mu maaso ga Mukama Katonda wo nti ebintu ebyatukuzibwa mbijje mu nnyumba yange, era mbiwadde Omuleevi ne munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu ng'ekiragiro kyo kyonna bwe kiri kye wandagira. Sisobezza ku biragiro byonna kimu, so sibyerabidde. Sikiryangako nga nkyali mu nnaku zange, so sikiterekangako nga siri mulongoofu, so sikiwangako olw'abafu. Nawulira eddoboozi lya Mukama Katonda wange, nkozenga byonna bwe biri bye wandagira. Tunula ng'oyima mu kifo kye kitukuvu mw'otuula mu ggulu, owe omukisa abantu bo Isirayiri n'ettaka ly'otuwadde nga bwe walayirira bajjajja baffe, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Leero Mukama Katonda wo akulagira okukolanga amateeka gano n'emisango. Ky'onoovanga obyekuuma n'obikola n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. Oyatudde leero Mukama nga ye Katonda wo, era ng'onootambuliranga mu makubo ge, ne weekuumanga amateeka ge n'ebiragiro bye n'emisango gye, n'owuliranga eddoboozi lye. Era Mukama yatudde leero ggwe okubeeranga eggwanga ery'envuma eri ye yennyini nga bwe yakusuubiza, era weekuumenga ebiragiro bye byonna. Era akugulumizenga okusinga amawanga gonna ge yakola, olw'ettendo n'olw'erinnya n'olw'ekitiibwa, era obeerenga eggwanga ettukuvu eri Mukama Katonda wo nga bwe yayogera. Ekyamateeka essula 27. Awo Musa n'abakadde ba Isirayiri ne balagira abantu nga boogera nti mwekuumenga ekiragiro kyonna kye mbalagira leero. Kale olulituuka ku lunaku olwo lwe mulisomoka Yoludaani okuyingira mu nsi Mukama Katonda w'ojja kuwa, olyesimbira amayinja amanene n'ogasiigako ennooni. Era oliwandiika ku go ebigambo byonna eby'amateeka gano. Bw'olimala okusomoka olyoke oyingire mu nsi Mukama Katonda w'ojja kuwa, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, nga Mukama Katonda wa bajjajjaabo bwe yakusuubiza. Awo olulituuka bwe muliba nga musomose Yoludaani ne mulyoka musimba amayinja gano ge mbalagira leero ku lusozi Ebali n'ogasiigako ennooni. Era olizimbireyo ekyoto kya Mukama Katonda wo, ekyoto eky'amayinja. Togayimusizangako kintu kya kyuma. Ekyoto kya Mukama Katonda wo onookizimbyanga amayinja agatali mateme. Era okwo kw'onooweerangayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama Katonda wo. Era onoosalanga ebiweebwayo olw'emirembe n'oliiranga eyo, era onoosanyukiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo. Era oliwandiikira ddala bulungi ku mayinja ago ebigambo byonna eby'amateeka gano. Awo Musa ne bakabona Abaleevi ne bagamba Isirayiri yenna nti musirike muwulire, ggwe Isirayiri,
Leero ofuuse eggwanga lya Mukama Katonda wo. Ky'onoova ng'ogondera eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okolanga ebiragiro bye n'amateeka ge bye nkulagira leero. Awo Musa n'akuttira abantu ku lunaku olwo ng'ayogera nti bano be baliyimirira ku lusozi Gerizimu okusabira abantu omukisa nga mumaze okusomoka Yoludaani: Simyoni ne Leevi ne Yuda ne Isakaali ne Yusufu ne Benyamini. Era bano be baliyimirira ku lusozi Ebali olw'okukolima: Lewubeni, Gaadi ne Aseri ne Zebbulooni, Daani ne Nafutaali. Kale Abaleevi baliddamu ne bagamba basajja bonna aba Isirayiri n'eddoboozi ddene nti akolimirwe omuntu akola ekifaananyi ekyole oba ekifumbe eky'omuzizo eri Mukama, omulimu gw'engalo z'omukozi n'akisimba mu kyama. Abantu bonna ne baddamu ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo ayonoona kitaawe oba nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo ajjulula ensalo ya muliraanwa we. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo akyamya omuzibe w'amaaso okuva mu kkubo. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo akyamya ensonga eya munnaggwanga n'atalina kitaawe ne nnamwandu. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo asula ne mukazi wa kitaawe kubanga abikkudde olukugiro lwa kitaawe. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo asula n'ensolo yonna. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo asula ne mwannyina, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo asula ne mukoddomi we. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo akuba muliraanwa we mu kyama. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo alya empeera olw'okutiisa omuntu ataliiko musango. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Akolimirwe oyo atanyweza bigambo by'amateeka gano okubikolanga. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Ekyamateeka essula 28. Awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwatanga ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero okubikolanga, Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna gali ku nsi. N'emikisa gino gyonna ginaakugiranga, ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Onoobanga n'omukisa mu kibuga era onoobanga n'omukisa mu kyalo. Ekibala ky'omubiri gwo kinaabanga n'omukisa, n'ekibala ky'ettaka lyo n'ekibala ky'ekisibo kyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi bo. Ekibbo kyo kinaabanga n'omukisa n'olutiba lwo olw'okugoyeramu. Onoobanga n'omukisa bw'onooyingiranga era onoobanga n'omukisa bw'onoofulumanga. Mukama anaakubiranga mu maaso g'abalabe bo abakugolokokerako. Banaafulumanga okukutabala mu kkubo limu ne baddukanga mu maaso go mu makubo 7. Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako mukono gwo. Era anaakuweeranga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eriye nga bwe yakulayirira bw'onookwatanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo n'otambuliranga mu makubo ge. Awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otuumiddwa erinnya lya Mukama ne gakutyanga. Era Mukama anaakugaggawazzanga olw'ebirungi mu bibala by'omubiri gwo ne mu bibala by'ensolo zo ne mu bibala by'ettaka lyo mu nsi Mukama gye yalayira bajjajjaabo okukuwa. Mukama anaakugulirangawo etterekero ly'eddungi eggulu okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo n'okuwa omukisa omulimu gwonna ogw'omukono gwo. Era onoowolanga amawanga mangi so teweewolenga. Era Mukama anaagufuulanga omutwe so si mukira. Era onoobanga waggulu wokka so si wansi. Bw'oti onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero okubikwatanga n'okubikolanga, n'olema okukyamanga okuva mu kigambo kyonna ku ebyo bye mbalagira leero okugenda ku mukono ogwa ddyo newankubadde ku gwa kkono okugoberera bakatonda abalala okubaweereza. Naye olulituuka bw'otoliwulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro byonna n'amateeka ge bye nkulagira leero okubikola, ebikolimo bino byonna birikujjira birikutuukako. Olikolimirwa mu kibuga era olikolimirwa mu kyalo. Ekibbo kyo kirikolimirwa n'olutiba lwo olw'okugoyeramu. Ebibala by'omubiri gwo birikolimirwa n'ebibala by'ettaka lyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi zo. Onookolimirwanga bw'onooyingiranga era onookolimirwanga bw'onoofulumanga. Mukama anaakusindikiranga okukolimirwa n'okulemwa n'okunyenyezebwa mu byonna by'oteekako omukono gw'okukola okutuusa lw'olizikirizibwa n'okutuusa lw'olifaanana amagumba olw'obubi bw'ebikolwa byo ebyakunsengusa.
Mukama anakurazanga kawumpuli yegattenga naawe okutuusa lwali kumalawo okuva ku nsi gy'oyingiramu okugirya. Mukama anakukubanga akakono n'omusujja n'okuzimba n'okwokya okungi n'ekitala n'okwonooneka n'okugengewala, era binaakugobereranga okutuusa lw'olizikirira. N'eggulu lyo eriri waggulu ku mutwe gwo linaabanga kikomo, n'ettaka eriri wansi wo linaabanga kyuma. Mukama anaafuulanga enkuba y'ensi yo okuba effuufuge n'enfuufu. Mu ggulu mwe naavanga okukka ku ggwe okutuusa lw'olizikirizibwa. Mukama anaakukubanga mu maaso g'abalabe bo. Onoofulumanga okubatabaala mu kkubo limu, era onoddukanga mu makubo 7 mu maaso gaabwe. Era onooyigganyizibwanga eruuyi n'eruuyi mu bwakabaka bwonna obw'ensi. N'omulambo gwo gunaabanga kyakulya kya nnyonyi zonna ez'omu bbanga era kya nsolo ez'omu nsi, so tewaabengawo aliziguŋŋumula. Mukama anaakuleetangako ejjuta ery'e Misiri n'amabwa n'olukonvuba n'obuwere ebitakuwonyezekako. Mukama anaakuleetangako eddalu n'obuzibe bw'amaaso n'okusamaalirira kw'omutima. Era onoowammantanga mu ttuntu ng'omuzibe w'amaaso bw'awammantira mu kizikiza. So toolabenga mukisa mu makubo go, era onoojogebwanga bujogebwa, era onoonyagibwanga ennaku zonna, so tewaabengawo anaakulokola. Onooyogerezanga omukazi, n'omulala anaasulanga naye. Onoozimbanga ennyumba, so toobeerenga omwo. Onoosimbanga olusuku lw'emizabbibu, so toolyenga bibala byalwo. Ente yo enettirwanga mu maaso go, so toogiryengako. Endogoyi yo eneenyagibwanga lw'amaanyi mu maaso go, so teekuddizibwenga. Endiga zo zinagabirwanga abalala bo, so toobengako anaakulokolanga. Batabani bo ne bawala bo banaagabirwanga eggwanga eddala, era amaaso go ganaazibanga olw'okubeegomba okuzibya obudde. So tewaabengawo kintu ekinaabanga mu buyinza bw'omukono gwo. Ebibala by'ettaka lyo n'emirimu gyo gyonna eggwanga ly'otamanyi liribirya, era onoojogebwanga bujogebwa, era onoobetentebwanga ennaku zonna. N'okulaluka n'olaluka olw'okulaba kw'amaaso go kw'onoolabanga. Mukama anaakurazanga amaviivi n'amagumba ejjuta ebbi ly'otowonyezeka okuva munda w'ekigere kyo okutuusa ku bwezinge bw'omutwe gwo. Mukama anaakuleetanga ggwe ne kabaka gw'olimusa okukufuga eri eggwanga ly'otomanyanga ggwe newankubadde bajjajjaabo, era onooweererezanga eyo bakatonda abalala, emiti n'amayinja. Era onoofuukanga eyo ekyewuunyo, olugero n'ekigambo eky'obuwemu mu mawanga gonna Mukama gy'anaakutwalanga. Onoofulumyanga mu nnimiro ensigo nnyingi, onooyingizanga ntono, kubanga enzige eneegiryanga. Onoosimbanga ensuku z'emizabbibu n'ozirima, naye tonywenga ku nvinyo yamu newankubadde okukungula, kubanga akawuka kanaagiryanga. Onoobanga n'emizeyituuni mu nsalo zo zonna, naye toosaabenga mafuta gaayo, kubanga omuzeyituuni gwo gunaakunkumulanga ebibala byagwo. Olizaala baana ab'obulenzi n'ab'obuwala, naye toobenga nabo, kubanga balitwalibwa mu busibe. Emiti gyo gyonna n'ebibala by'ettaka lyo enzige n'ebiryanga. Munnaggwanga ali wakati mu ggwe aneeyongerayongeranga okulinnya waggulu okukusinga, naawe oneeyongerayongeranga okukka wansi. Anaakuwolanga, naawe toomuwolenga. Anaabanga mutwe, naawe onoobanga mukira. Era ebikolimo ebyo byonna binaakujjiranga, binaakugobereranga, binaakutuukangako okutuusa lw'olizikirizibwa, kubanga tewawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye n'amateeka ge bye yakulagira. Era binaabanga ku ggwe okuba akabonero n'ekyewuunyo ne ku zzadde lyo ennaku zonna. Kubanga tewaweereza Mukama Katonda wo n'essanyu era n'omutima ogujaguza olw'ebintu byonna okuba ebingi, kyonoovanga oweereza abalabe bo Mukama banaasindikanga okukulumba ng'olumwa enjala n'ennyonta, era ng'oli bwereere, era ng'obulwa ebintu byonna. Era anaateekanga ekikoligo eky'ekyuma ku nkoto yo okutuusa lw'alimala okukuzikiriza. Mukama alikuleetako eggwanga ng'alijja wala mu nkomerero y'ensi ng'empungu bw'ebuuka, eggwanga lyo tolitegeera lulimi lwayo, eggwanga ery'obwenyi obukambwe eritalitya amaaso g'abakadde, so teririsaasira bato. Anaalyanga ebibala by'ensolo zo n'ebibala by'ettaka lyo okutuusa lw'olizikirizibwa. Era eritalikulekeera ŋŋano newankubadde enviinyo newankubadde amafuta, ezzadde ly'ente zo newankubadde abaana b'embuzi zo okutuusa lw'alikuzikiriza.
era anakuzingizanga mu miryango gyo gyonna okutuusa enkomera zo empanvu eziriko ebigo ze weesiga lwe zirigwa mu nsi yo yonna. Era alikuzingiza mu miryango gyo gyonna ne mu nsi yo yonna Mukama Katonda wo gy'akuwadde. Era onolyanga ebibala by'omubiri gwo gwe, ennyama y'abaana b'ab'obulenzi n'ab'obuwala Mukama Katonda wo baakuwadde mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa abalabe bo kwe banaakuziyizanga. Omusajja omugonvu mumwe era omwenaanye ennyo, eriiso lye linaabanga bbi eri muganda we n'eri omukazi ow'omu kifuba kye n'eri abaana be abasigadde abakyaliwo. N'atawa muntu yenna ku bo ku nnyama y'abaana be baanaalyanga nga taliiko ekimusigalidde. Mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa omulabe wo kw'anaakuziyizanga mu miryango gyo gyonna. Omukazi omugonvu mumwe era omwenaanyi ataganya kulinyisa ku ttaka kigere kye olw'okwenanya n'obugonvu, eriiso lye linaabanga bbi eri bba ow'omu kifuba kye n'eri mutabani we n'eri muwala we n'eri omwana we omuto afuluma wakati w'ebigere bye n'eri abaana be baalizaala, kubanga anaabalyanga nkiso olw'okubulwa ebintu byonna. Mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa omulabe wo kw'anaakuziyizanga mu miryango gyo. Bw'otookwattenga bigambo byonna eby'omu mateeka gano ebiwandiikiddwa mu kitabo kino okubikolanga, olyoke otyenga erinnya lino ery'ekitiibwa era ery'entiisa Mukama Katonda wo. Awo Mukama anaafuulanga ebibonyoobonyo eby'ekitalo, ebibonyoobonyo by'ezzadde lyo, ebibonyoobonyo ebinene era ebirwawo ennyo, era endwadde enkambwe era ezirwawo ennyo. Era anaakuleetangako nate endwadde zonna ez'e Misiri ze watyanga, era zineegattanga naawe. Era na buli ndwadde na buli kibonyoobonyo ekitawandiikiddwa mu kitabo eky'amateeka gano, ebyo Mukama anaabikuleetangako okutuusa lw'olizikirizibwa. Era mulisigalawo omuwendo gwammwe nga mutono newankubadde nga mwali ng'emmunyeenye ez'omu ggulu olw'obungi, kubanga tewawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo. Awo lunatuukanga Mukama nga bwe yabasanyukirako okubakola obulungi n'okubaaza, bw'atyo Mukama anaabasanyukirangako okubazikiriza n'okubafaafaganya, era munaggibwangako okuva ku nsi gy'oyingira okugirya. Era Mukama anaakusaasanyanga mu mawanga gonna okuva ku nkomerero y'ensi okutuusa ku nkomerero y'ensi. Era onooweererezanga eyo bakatonda abalala b'otamanyanga gwe newankubadde bajjajjaabo, emiti n'amayinja. Era mu mawanga ago toliraba kwesiima kwonna, so n'ekigere kyo tekiibengako we kirinnya okuwummula. Naye Mukama anaakuwanga omutima ogukankana, n'amaaso agaziba n'emmeeme ekozimba, n'obulamu bwo bunaabuusibwabuusibwanga mu maaso go. Era onootyanga emisana n'ekiro, so toobengako kw'onootegeerera obulamu bwo bwe bunaaba. Enkya onooyogeranga nti singa buwungedde, era akawungezi onooyogeranga nti singa bukedde, olw'okutya kw'omutima gwo kw'onootyanga n'olw'okulaba kw'amaaso go kw'onoolabanga. Era Mukama alikuzza mu Misiri n'amaato, mu kkubo lye nakugambako nti toliriraba nate mulundi gwakubiri. Era eyo mulyetunda eri abalabe bammwe okuba abaddu n'abazaana, so tewaabengawo muntu anaabagulanga. Ekyamateeka essula 29. Ebyo bye bigambo eby'endagaano Mukama gye yalagira Musa okulagaana n'abaana ba Isirayiri mu nsi ya Mowaabu, obutassaako ndagaano gye yalagaana nabo ku Kolebu. Era Musa n'ayita Isirayiri yenna n'abagamba nti, mwalaba byonna Mukama bye yakolera mu maaso gammwe mu nsi y'e Misiri, eri Falaawo n'eri abaddu be bonna n'eri ensi ye yonna, okukema okukulu amaaso go kwe gaalaba, n'obubonero n'ebyamagero biri ebikulu. Naye Mukama tabawadde mutima gwa kutegeera, n'amaaso ag'okulaba, n'amatu ag'okuwulira ne leero. Nange nakamaze emyaka 4 nga mbakulembera mu ddungu. Ebyambalo byammwe tebikaddiye ku mmwe, n'engatto yo tekaddiye ku kigere kyo. Temwalyanga ku mmere, so temwanywanga ku mwenge newankubadde ekitamiiza, mulyoke mumanye nga nze Mukama Katonda wammwe. Era bwe mwatuuka mu kifo kino, Sikoni kabaka w'e Kesuboni ne Ogi kabaka w'e Basani ne basitula okulwana naffe, ne tubatta. Ne tulya ensi yaabwe, ne tugiwa Abalewubeeni n'Abagaadi n'ekitundu ky'ekika kya Manase okuba obutaka. Kale mwekuumenga ebigambo eby'endagaano eno, mubikolenga, mulyoke mulabe ng'omukisa mu byonna bye mukola.
muyimiridde leero mwenna mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, abakulu mu mmwe, ebika byammwe, abakadde bammwe n'abaami bammwe, be basajja bonna aba Isirayiri, abaana bammwe abato, abakazi bammwe, ne munnaggwangawo ali wakati mu nsiisira zo, okuva ku mutyabi w'enkuzo okutuuka ku musenyu w'amazzi go. Olagane endagaano ya Mukama Katonda wo ne mu kirayiro kye by'alagaana naawe leero. Akunyweze leero gy'aliye okubanga eggwanga era abeerenga Katonda gy'oli nga bwe yakugamba era nga bwe yalayirira bajjajjaabo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. So siragaana ndagaano eno n'endayira ekirayiro kino eri mmwe mwekka, naye eri yayimiridde wano awamu naffe leero mu maaso ga Mukama Katonda waffe, era n'eri oyo atali wamu naffe leero, kubanga mumanyi bwe twatuulanga mu nsi y'e Misiri era bwe twaggukira wakati mu mawanga ge mwayitamu, era bwe mwalabanga eby'emizizo byabwe n'ebifaananyi byabwe, emiti n'amayinja, effeeza ne zaabu ebyali mu bo. Walemenga okuba mu mmwe omusajja oba omukazi oba nnyumba oba kika akyamya omutima gwe leero okuva ku Mukama Katonda waffe okugenda okuweereza bakatonda ab'amawanga gali. Walemenga okuba mu mmwe ekikolo ekibala akalulu ne abusinso, era olunatukanga ng'awulira ebigambo by'ekikolimo kino eyanyumiriza mu mutima gwe ng'ayogera nti naabanga n'emirembe ne bwe naatambuliranga mu bukakanyavu bw'omutima gwange, okuzikiriza oyo atobye wamu n'omukalu, Mukama tamusonyiwenga, naye obusungu bwa Mukama n'obujja bwe ne biryoka binyokera omusajja oyo, n'ekikolimo kyonna ekiwandiikiddwa mu kitabo kino kinaamubangako, era Mukama anaasangulanga erinnya lye okuliggya wansi w'eggulu, era Mukama anaamwawuliranga obubi okumuggya mu bika byonna ebya Isirayiri ng'ebikolimo byonna bwe biri eby'endagaano ewandiikiddwa mu kitabo kino eky'amateeka. Era ezzadde liriddawo abaana bammwe abaliyimuka okubaddirira, ne munnaggwanga aliva mu nsi ey'ewala, balyogera bwe baliraba ebibonyobonyo by'ensi eyo n'endwadde Mukama zagirwazizza, era ng'ensi yaayo yonna kibiriiti, namunnyo, nakusiriira, nga si nsige so tetabaala, so n'omuddo gwonna tegumera omwo, ng'okusuulibwa kw'e Sodoma ne Gomora, Aduma ne Zeboyimu, Mukama bye yasuula mu busungu bwe ne mu kiruyi kye. Amawanga gonna galyogera nti Mukama ekimukozezza ensi eno bwe kityo kiki? Okwokya kw'obusungu buno obungi makulu ki? Abantu ne balyoka boogera nti kubanga baaleka endagaano ya Mukama Katonda wa bajjajja baabwe gye yalagaana nabo bwe yabaggya mu nsi y'e Misiri, ne bagenda ne baweereza bakatonda abalala ne babasinza, bakatonda be baali tebamanyi era be yali tabawadde. Obusungu bwa Mukama kye bwava bubuubuuka ku nsi eno okugireetako ekikolimo kyonna ekiwandiikiddwa mu kitabo kino. Kale Mukama n'abasimbula mu nsi yaabwe mu busungu ne mu kiruyi ne mu kunyiga okungi, n'abasuula mu nsi endala nga leero. Ebyekyama biba bya Mukama Katonda waffe, naye ebibikkulibwa biba byaffe era by'abaana baffe emirembe gyonna, tulyoke tukolenga ebigambo byonna eby'omu mateeka gano. Ekyamateeka essula 30. Awo olunatukanga ebyo byonna bwe birimala okukujjira, omukisa n'ekikolimo byentadde mu maaso go, naawe bwonna obijjukiranga mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gy'akugobedde, n'okomawo eri Mukama Katonda wo n'ogondera eddoboozi lye nga byonna bwe biri bye nkulagira leero, gwe n'abaana bo n'omutima gwo gwonna era n'emmeeme yo yonna, Mukama Katonda wo n'alyoka akyusa okunyagibwako n'akusasira, n'akomawo n'akukuŋŋaanya ng'akujja mu mawanga gonna Mukama Katonda wo gye yakusaasaanyiza. Omuntu yenna ku baba abaagobebwa bw'aba ng'ali ku nsonda z'eggulu, Mukama Katonda wo anaakujjanga eyo okukukuŋŋaanya era anaakukimanga eyo, era Mukama Katonda wo anaakuyingizanga mu nsi bajjajjaabo gye baalya, naawe oligirya, era alikukola bulungi, alikwaza okusinga bajjajjaabo, era Mukama Katonda wo alikukomoola omutima n'omutima gw'ezzadde lyo okwagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna, olyoke obe omulamu. Era Mukama Katonda wo aliteeka ebikolimo ebyo byonna ku balabe bo ne ku abo abakukyawa abaakuyiganyanga, era olikomawo n'ogondera eddoboozi lya Mukama n'okola ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero. Era Mukama Katonda wo alikwaza mu mulimu gwonna ogw'omukono gwo, mu bibala by'omubiri gwo ne mu bibala by'ekisibo kyo ne mu bibala by'ettaka lyo olw'obulungi, kubanga Mukama alikusanyukirako nate olw'obulungi nga bwe yasanyukira ku bajjajjaabo.
obanga oligondera eddoboozi lya Mukama Katonda wo okwekuumanga ebiragiro bye n'amateeka ge ebiwandiikiddwa mu kitabo kino eky'amateeka, obanga olikyukira Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna, kubanga ekiragiro kino kye nkulagira leero tekiyinza kukukaluubirira so tekiri wala. Tekiri mu ggulu n'okwogera n'oyogera nti ani alitulinnyira mu ggulu akituleetere akituwulize tulyoke tukikole, so tekiri mitala w'ennyanja n'okwogera n'oyogera nti ani alituwungukira ennyanja akituleetere akituwulize tulyoke tukikole. Naye ekigambo kikuli kumpi nnyo mu kamwako ne ku mutima gwo olyoke okikolenga. Laba leero ntadde mu maaso g'obulamu n'obulungi n'okufa n'obubi, kubanga nkulagira leero okwagalanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge n'okwekuumanga ebiragiro bye n'amateeka ge n'emisango gye, olyoke obe ng'omulamu oyalenga era Mukama Katonda wo alyoke akuwenga omukisa mu nsi gy'oyingira okugirya. Naye omutima gwo bwe gunakyamanga n'ogaana okuwulira, naye n'osendebwasendebwanga n'osinza bakatonda abalala n'obaweerezanga, mbategeereza ddala leero nga temulirema kuzikirira, temulimala nnaku zammwe nnyingi mu nsi gy'osomokera Yoludaani okuyingira okugirya. Mpita eggulu n'ensi okuba abajulirwa gye muli leero, nga ntadde mu maaso g'obulamu n'okufa, omukisa n'okukolimirwa. Kale weeroboze obulamu olyoke obe ng'omulamu ggwe n'ezzadde lyo, okwagalanga Mukama Katonda wo, okugonderanga eddoboozi lye n'okwegattanga naye, kubanga oyo bwe bulamu bwo era kwe kuwangaala ennaku zo, olyoke otuulenga mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajjaabo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo okubawa.